Mbalamusizza ku linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atuwadde omukisa okuba nga tukyali balamu kutuusa ku kadde kano. Abasubscribe nze Mukama abampeera omukisa, mwebale kunjagala. Leero tugenda kutunuulira mu kitabo kya Timoseewo ekyokubiri, essuula ya kusatu. Tujja kukoma ku lunyiriri lwa kutaano. Timoseewo. Pawulo agamba Timoseewo nti, naye tegeera kino, nga mu nnaku ez'oluvannyuma, ebiro eby'okulaba ennaku birijja. Kubanga abantu balibanga beeyagala bokka, abaagala ebintu, abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza, abatali batukuvu, abatayagala baaluganda, abatatabagana, abawaayiriza, abateegendereza, abakambwe, abatayagala bulungi, ab'enkwe, abakakanyavu, abeegulumiza, abaagala essanyu okusinga Katonda, ng'abalina ekifaananyi ky'okutya Katonda, naye nga beegaana amaanyi gaakwo era n'abo obakubanga amabega. Ekyawandiikibwa kino bwalinga nga bunnabbi eri Timoseewo. N'ekyemmanyi nti era bunnabbi eri ffe abasoma oba abakkirizira mu Kristo Yesu. Bayibuli etugambye nti nditegeera kino mu nnaku ez'oluvannyuma. Abantu balibanga beeyagala bokka. Mu nnaku ez'oluvannyuma, okitaga, ebiro by'okulaba ennaku birijja. Abantu baliba beeyagala bokka. Abantu balibanga abalina ekifaananyi ky'okutya Katonda, naye nga beegaana amaanyi gaakwo. So, muganda wange, oba njogere kisimanyi, naye nga olwaleero nina ekintu kye twandisabye Katonda n'atuzibula amaaso ne tumanya. Olunyiriri olw'ekkumi n'ennya agambye Timoseewo nti, naye ggwe beeranga mu ebyo bye wayiga n'okutegeerera ddala ng'omanyi abakuyigiriza bwe baali. Naye ggwe ayimirira mu maaso go n'akuyigiriza oba n'akubuulira enjiri, ali atya? Kiki ky'omukopako? Njiri ya kika ki gy'akubuulira? Gwe muli mu kigambo ky'abuulidde, kiki ky'ofunamu? Kubanga manya omuntu oyo ayimirira mu maaso go n'akubuulira ekigambo, tegeera ekigambo ekyakubuulira kyaki. Pawulo agambye Timoseewo n'agamba nti ebiro agambye nti ebiro birijja bwe batalikkiriza kuwulira kuyigiriza kw'amazima. Naye ggwe essaawa zino oyiga ki? Kiki ky'oyingiza mu bwongo obwo mu njiri eyo gye bakubuulira? Kubanga Bayibuli egambye nti mu lunaku ez'oluvannyuma ebiro by'okulaba ennaku birijja ng'abantu beeyagala bokka, ng'abantu tebakyayagala kutya Katonda, ng'abantu basanyuse nnyo, baagala nnyo amasanyu okusinga Katonda. Gwe kiki ekiri mu mutima gwo? Kiki ky'otadde mu mutima gwo? Emmeeme yo ogiriisizza ki? Kiki emmeeme yo ky'erya? Njigiriza ki emmeeme yo gy'erya? Enjigiriza eyo etangira emmeeme yo okuzikirira? Enjigiriza eyo gy'owulira ebaako neweekusembeza okumpi ne Katonda? So, tubeere beegendereza ku njiri ze tuwulira. Waliwo enjiri za mirundi ebiri. Waliwo enjiri ey'ensi, ne wabeerawo enjiri ey'obulamu obutaggwaawo. Enjiri ey'obulamu obutaggwaawo ye yeekulabula okuva mu kibi, yeekulabula obutava mu Katonda wo, yeekukomyawo okumpi ne Katonda wo. Omuntu oyo akuyimirira mu maaso
n'akubuulira ekigambo, ekigambo ekyo ky'oddayo ewaka n'okifumiintirizaako kirina kye kiyingiza mu mutima gwo, kirina enzimba kye gizimba omwoyo gwo.